mukuru yakungobyeko. Yanganya okuddamu okusemberera, yanganya okuddamu okwogera naawe. Tetuddamu kusinkana wantu wonna, nkwesonyiwe mu butuufu. Nesimanya ku maki kye ngenda kukola. Yatandise ate era kyazze kiti. Yasanze nina bye nkola. Nangamba toddamu kwogera nabalabye nga mwogerera manda, toddamu kwogera namanda, toddamu kumusemberera. Kagamba butuufu nange byantabudde. Kutuufu ndyawo sibitegeera. Ate nga iwe ekintu ekizibu. Omuntu gw'obeera naye gw'okola naye omwewala otya? Nedda. Nokosanze nagambanga bino byompite kugamba mba nina emirimu egy'okukola. Oyinza okuba yasanze sinina bye sitannaba nakukola. Ati era kaakati wakati kye tugenda okukola. Namanda abooluusi mundange mbeera awo ne ngamba kankwesonyiwe ne ngamba kankuke n'ekizibu kye nnina kya mutima. Omutima gunnemesa. Olaba namanda ekyamazima singa kyali kisoboka. Omutima gwange ne ngukwata ne ngugyamu. Nengukuwa n'oguntekera nekola emirimu nga bwe mba ntekedde ogikwa kuba kati bw'oba wandibadde ogulina osanga nandibadde ndi mugumu n'ekizibu era bwe nguggyamu era mba ngenda kufa kati nze nkole ntya? Nina amagezi gensobola okukuwa omutima ogwo guterese maama wo.